Oluvannyuma lw'embuyaga emanyiddwa ng'ensoko okulumba batuuze ku kyalo Mpunge mu ggombolola y'e Mpunge mu disitulikiti y'e Mukono, nga bwe twakulaze ku mawulire gaffe agataliiko nfuufu, ng'amayumba agasoba 20 ssaako n'essomero erya Mpunge Primary School gasaanyiziddwawo. Ffe abasoba mu 10,000 abadde basomera wano tumanye bagenda kubeera. Pesa w'ebibuuzo etuuse, essomero lino liruddewo nange kennyini mwensomedde. Olunaku olwaleero tuzzeeyo ku ssomero ng'abasomesa n'omukulu w'essomero balagidde abaana okufuna we batuula basobole okubasomesa. Abamu ku baana balabiddwako nga bibase mu busubi, ng'abalala basitudde bulooka okuva ku nju y'abasomesa eyagudde okusobola okufuna we batuula abasomese, kyokka nga n'abasomesa tebalina wa kuwandiika. The day today is Monday. The day today is Monday. Abaana nga w'obalaba bwe batudde tusanze obuzibu bw'amaanyi, tetulina we tuwandiikira. Twogeddeko n'abamu ku basomesa ne bategeeza ng'embeera bwe bayinza obuzito, nga mu kiseera kino tebalina wa kusula, bwe batyo ne balaajanira gavumenti ebayambe. Ebizimbe by'essomero ne bigwa, abasomesa kootaazi zaabwe ze basulako ne zigwa, abasomesa tebalina wa kusula, tuli mu mbeera mbi nnyo. Abaana tebalina wa kusomera, abaana tebalina we bawandiikira, abaana bato. Abamu ku bazadde abaleeta abaana ku ssomero lino okuli Wanzi Moses Benyamidde, olw'abaana baabwe okusomera mu miti ssaawa okutuula ku bulooka, era bwe batyo ne basaba bazirakisa okubadduukirira. Abaana baffe babadde basomera mu kiraasi nga bali seefu bulungi, basoma bulungi. Naye ng'abazadde oba ng'ekitundu tufunyeemu obweraliikirivu bungi, kyaddala ku baana baffe okusingira ddala abaakamala okukola registration aba primary 7. Tusuubira nti embeera eno bw'eneebeera bw'eti okutwaliriza akabanga, abaana bayinza obutafuna okuyiga okutuufu. Yakulira essomero lino Kayemba David ategeezezza ng'abayizi batalina ttooyi oluvannyuma lw'embuyaga okuzisuula, nga n'abazadde tebasobola kubayamba ku baana b'amayumba gaabwe gaagwa. N'abazadde bennyini tebalina we basobola kutandikira kuba n'ekitundu, abazadde b'ekitundu nabo bali mu kwerwanako amayumba gaabwe nago gaagudde. Bagamba kino kyandibaviirako okulumbibwa endwadde eziva ku bukyafu, ng'era ne mu kiseera kino tebalina kyakuzza eri mumwa. Oluvannyuma twogeddeko n'abayizi ne batubuulira embeera gye bayitamu ku ssomero lyabwe. Ekizimbe egundi yaze filosofa yaze n'akikuba ekigwa, naye tusaba obuyambi bajje batuyambe mangu. David Musika Lyankolo yakusokedde eggulire lino ku Bukedde TV1.